Popin Media. Ate bwe natuuka mu maka gaabwe emyaka 30 ge mmazeemu, tebaŋŋambangako nti mu maka ewaffe kino kibi na kino kibi na kino. Naye nga eyo ensonga Kati teri ekyo mu makulu. nsaba ku Olwedde kati emmere ebuze, abaana basoma. Essaawa eno wa siniya bagobye, ali waka. Ogambye basoma. Abaana basoma. Era ekyo okuvaako kya Then ebyetaago balya? Bulungi. Enyama balya? Balya. Ono yalidde ku nyama? Ono musiraamu. Mbagambye tuddeyo ku gulawundi. Wasembadde gula kanyama? Wamuwadde enyama? Okuva ku Idi. Idi ki? Idi yaliwo gwa 6. Gwakuna. Baasi paka lwaleero mumubuuzi. Ate ebyenda? Tewali. Enva ze tulya, batuyambye mukene na nyanya. Entokose. Entokose. Saagadde kulimba nti ndi muno kuba njagala kumusingisa ki. Musango. Tuddeyo eka babuuze n'abaana we bali. Tubuuze owomunaana. Era olunaku lwe najja wano, akadomola k'entunda ak'amafuta najjako 1000 ezo, kuba neiba wange yasala ennyama. Neŋŋamba, "Majidu asaze ennyama, mugende atubule half, sijja kulemererwa, tumuweeko 5000 zino." Bwe bwakyedde emisana n'atusanga nga tulya, yayogeredde omwana, "Muli bagagga, bino ebiseera byakugula nyama, mwaguze ekiri mwalidde ekiro, emisana mulidde ekiri ekyalimu ne munju." Omwana n'aŋŋamba, "Maama, temwagambye taata nti waguze ennyama?" Kwegamba ayagala atuteeke ku kisenge. Ono ali kungoba bugobi, ayagala ngwe munju aleetemu mukazi we. Ekitegeeza nenyama yennyini. Kati kwe kuleetawo ebyembuzi eyo ng'amanyi nti nja kulemererwa embuzi. Kati ateekako tagula mmere, tagula ki. Ebyembuzi kati tugenda kubijjawo. Negobe Ono waka. yagenda okugula embuzi. Kuba ye yasiba engoye ze. Era maama we yaŋŋamba nti bw'abanga ye yasiba engoye ze n'azimala butazza ngoye. Ne kati omusajja weeyama ki gyali? Ogenda mukolera ki? Okukolera Parenting for respectability, ogenda kukolera ki omusajja? Omusajja wange ono mwagala, kuba n'engoye nsobola omugulira n'ayambala. Era nga twagenza waka nenfulumya zange bwe nti, nti londamu olugoye lwo ayinza okubuliriramu, naye ye bw'afulumya n'ateekawo, nsobola okubalaga nti eno saati nagulira daddy wange. Kyekyo. Kati ate kiki kyayagala? Njagala ayogereko nti tankolera kino, tankolera kino. Eri bali kumulimisa n'alyoka alya. Nze ewange abadde talima. Eri mujjawo, mujjawo oli. Kale bannange. Eri bali kumulimisa n'alyoka alya. Nze ewange abadde talima. Asooka. Era amala n'omwaka nga munimiro, agendayo kutusombera kasooli nga tunuula, oba mugambye nti fuuwa bijanjaalo, n'alyoka alinnya mu nimiro. Sirimba, ne bwe mugenda ku kyalo ne munoonyereza. Ekitegeeza omusajja wabadde anyirira okusinga ne wano. Bulungi nnyo, naye ate bamuteese ku ki? Ku kinyigo. Bw'aweza saawa 2 nga tatutte nva bivumo, era alina okuzigula mangu awo omwana wange adduka akole ki. Eh, owe Ekitali nga wange ng'atuleka netusula enjala, nenegulira olusi nze mwenyini. Enyama ebuze. Netutuuka kupangisa ne tulimu omuceere, abaana ne basimba ne bakoola ne bakuuma ne bakuba, n'agukungula n'agutwala eri omukazi. Era abaana olw'okumudeeba nnyo, yakwatibwa ensonyi n'alyoka agula kiro bezo n'abawa ne balya, naye ng'abagambye, "Ngenda kubasasulira ku ssomero esente zatali kusasula saawa." Lunaku kyolwo yaguze kiro enyama? Kiro y'omuceere lwenava eno, papa, lwenava eno. Waliwo namukubire nemugaano mugulireyo kiro. Naye okumanya taswala, n'abagamba ati nenyama agula. Omusajja yangambye nina agula ennyama nomala n'ogigamba nino tojja kugirya, ama si wekiri? Bwekiri. Ama wamuguliddeyo ddi ennyama? Ennaku zino sinamugulira nyama, ekyalo obwavu gye buli. Mbabuulira nga amazima, okulya ennyama ya Rajabu nakoma ku Idi. Gwe maama sida tutereze ensonga. Tugenda abaana. Kalimukulu Tugenda ebintu byonna byonna byonna. Kakati point eriwo, njagadde ekyo tukitereeze nti omukazi omupya womuleeta leero, ffe tetuganda kuwasa bakazi bukola ki oyagala, naye omukazi bwomuleeta leero mufunire wagenda okukolera. Olidde kati omukazi oyo tebalya, tebanywa. Wuliriza. Sirika, wuliriza. Kati nkubuulirira, kati nze kitaawo, kitaawo yakulema okukubuulirira. Bw'onoolemwa nze nja kukuteekamu gye bukola ki gye tutererera owaba ogenda muki mu nsiko. Omukazi wo yooyo oli akulimisa agenda kugoba enkya, olyokoddeyo ew'omukazi oyo. Omukazi n'atambula ekiro sawa 9 anoonya gwe. That's total humanity. Tukikkiriza kukola ki? Kubaawo Bayibuli oba Kurani ekugamba kukwata mukazi ono amagezi, tekugamba kuwasa bakazi bana, ekugamba busobozi. Gwe tolina busobozi. Kati abaana bo n'emboga neziba nekulema okugula, n'ogula nyanya bbiri, ate nga enyanya ezo ebbiri oyagala bakufumbira emu kumpi n'ekitundu ogirye. Abaana bo banakula batya? Growth and development. Kati ono omwana w'emyaka 3, emyaka 8, agenda kubeerawo atya? Ate geno ntaata wuyo akomyewo. Abaana bo banakufiiringa ddi? Bali ddi ku mugaati ng'abaana bo ng'okyali mulamu? Kyenjagala, ebyembuzi bivuddewo. Bw'oba nga ojagala gigule, ate ogigula bagirye. Tukategedde. Njagala oddeyo eka. Bino ebyogamba mbuno yawuddemu simanya biki, genda ofune ekibanja ekirala. Kiri ekibanja kyebako bakikuba na mukazi woono n'abaana bali abazzukulu. Kitegeeza bw'oyongerako omugugu omulala. Abaparasitaani bo mbeewuunya, basajja bazibu, bakuteeka ejjinja kuno ku mugongo. Oba osobola okutambuza abakazi ababiri, litambuze kilomita, ogenda okugira bodiga tojja wadde kigere. Kati gwalima wandibadde ofiirawo bufiizi. Kitegeeza tolina maanyi. Kiki kyetwagala kati? Naawe obwongo bwo tebuteredde wamu, kubanga eri bakuyita, eri bakola ki, eri bakuyita. Bwe tunagenda maaso g'omulamuzi tajja kukuwuliriza. Ayagala abaana basome, abaana balina okulya. Kati owamyaka 8, bano bonna, infact bempandise bonna balina okulya buli kibasala mu maaso buli ssaawa. Abaana balye ku kyennyanja. Abaana bo nenyama ekulemye n'okubagulira obugulizi ebyenda nakyo nekifuuka lutalo. Abaana bo nebagamba, "Taata, enjala etuluma, enjala etugokota." Gwe nowooza nti eh, ekitegeeza mugenda oyagala kuwona bawone, naye akusigula takola ki, takugula. Njagala otegere mukazi wo obuvubuka bwo. That is your woman, that is your wife. Love that woman. Mukazi wo akugulira engoye, mukazi wo akufaako, akulabirira, tatunda bintu byo. Mwogo gwasimba wuwo, wabaana bo. Butiko buganya okujja, ate muteekeko ebijanjalo. Obutiko buganya okujja, ate muteekeko ebijanjalo. Yeggwe abantu bano baleke. Abantu bakutunulira butunulizi, era nabo bagira bakukongola banengera kirajabu amagezi tekikola ki. Kale bwekigambye wano no obukazi bugobe nekisiriwala nekijjayo engoye, abantu bagenda kukuvuma byonna ebikola ki ebisoboka. Amaanyi go gali wamu ne mukazi wo. Obunafu weba nga webuli, tuyigira wamu. Oyo tuwawasa malayika, naawe kenyi toli ki, toli malayika. Mukazi wo ajja kunoonya essaawa 8 ogwekiro, bayinza okukuttira eyo. Oyo namwandu asobola okukola ekintu kyonna n'aleeta omusajja omulala. Kati omukazi ayinza okuba n'abasajja abangi, noleeta obulwadde, obulwadde ne bukubeerako ate ne butta mukazi wo. Abaana bagenda kusigala mikono gya gavumenti, tutawaane nabo. These children need you. Abaana bakwetaaga nga taata, meaning that you come back home. I know you have other homes, olina amaka amalala, naye ne kano abaana bo beetaaga okufiiringa babe naawe, bakutegeere nga taata. Abaana abo banakula n'obusungu ekiruyi, bagenda kuba baana babi nnyo. Ate gwojja wano okukabirira, sibunza bunyambe kwona omwana, nga nange sirina ngeri gyensobola kukola ki kola. Mbadde nsaba otambuze gavumenti yo bulungi, oddeyo otule ne mukazi wo bulungi, obagulire ku kyokulya. Mukazi wo omweyo n'omutwa tomwakwadde ku mutwa wadde sweet enusu ebbiri tosobola nagigulira mukazi wo, wadde n'oluti lw'ennyama. Wali abasiraamu bagala nnyo endiga, bagala nnyo embuzi, naye n'oluti lw'endiga okuluwa mukazi wo nti, "Weebale mukazi wange, onkumidde ebintu bino byonna n'okumira n'abaana." Mu mbeera yonna gyetulimu, abakazi bawaaba. Kati wetunagenda maaso g'omulamuzi, tujja kukuwandiikira ebintu byolina okukola oba kyoyagala daily. Nze sagala kukituwako, njagala tubeere bulungi, tutambule mu mbeera gyetukola ki gyetulimu, tutambule tugende mu maaso. Owekibumba onakyeta bwati ngagatya vangwa nga owekibumba ng'ayingirawo, kubanga omukazi oyo tomuwasanga. Wafumbirwayo ki? Kufumbirwa. Nze sigana kufumbirwayo. Omukazi gyali wuwo. Si wuwe. Akati omuleese mu bintu byoli onyigiriza oyo. Genda mulime mu bya nnamwandu nga bwemutereeza naawe kuba naawe akubala nga mwana. Tukategedde Rajabu. Ku Lwokusatu essaawa 2 nga mutuuse wano ne mukazi wo n'oli naye mugamba agireko. Ne chairman w'ekitundu naye mugamba akole ki? Naye mwetaaga wano. Njagala puroguramu ebeere ng'ekoze ki ng'eteredde. Bino eby'embuzi biki biki agenda agigule. Alemedde okugula emboga. Naye emboga omusajja aleme okugula emboga mu.